ya bufuzi byesagala kuyingiza mu layini ya byabufuzi naye nga mulimu ebitongole biri international nembeeramu n'ebyaffe ebyawano. Naliko treasurer wa Red Cross Kampala Central Branch emyaka 10, ndi director mu SIDI, ekitongole ekimu ekiyamba ku bantu mu bintu ebyenjawulo. Ate ng'emabega kaawo nze nali nkiikirira Kawempe ku lukiiko lwa regional mu by'emipiira. Nze manager wa Mbogo United. Ndi musajja munnabyamizannyo. Ate ng'era emabega kaawo nali board member wa Makerere College School. Ndi musajja musomesa asomeseza ku mitendera gyonna. Naliko deputy ku Peak Hill, nembeerako head teacher ku Takuba Primary School emyaka 8, nensomesako Kawempe Muslim Senior Secondary School emyaka 2. Nga kati mulayini eno gye tulimu ebyobufuzi nali mbaddeko chairperson w'abavubuka, mbadde kansala ebisanja 2. Kino nga kyentambuza naye ng'olwaleero oluvannyuma lw'ebisanja ebyo 2 nalabye nga kisaanidde nga bimala. Njagala ate ngende ku mutendera oguddako nga bannanga abali wansi tebannansindika lwampaka okuvaawo ate nsobole okuweereza ku bwa meeya. Mulimu guno gwensaba ogw'obwa meeya ngumanyi era gye kimu ku bintu bye nasoma n'experience y'ebisanja 2. Nina bingi bye mbadde ndaba. Nali ku kisanja ekikadde ne kino nkibaddeko naye okunyigirizibwa okuli mu bukulembeze bw'ekisanja tugenda kutuuka okujja omukulu experience ndabye ogenda kuba ne credential ndabye ng'oziyiye tugenda kutuuka waawo. Sebo owa Yero omusajja anekaanekanye mu Yero Waswa Juma yakutte bagita flag ya NRM ku bwa meeya. Ebuuza ku balabi baffe abatulaba ku TV yaffe n'enganzi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusa okubebaza management ya TV eno kulaba ngetuwa omukisa naffe nitusobola okuwaayo ebirowoozo byaffe n'eddoboozi bannakawempe naddala abadde tebanaba kufuna mukisa kulaba nga tubatuukako ffe abamu wana ate muba mukitukoledde ng'engombo y'ennaku zino bwegamba. Haji Waswa Juma amazima gali nti mbadde mukulembeze mu Kawempe ebbanga ate era nakati nkyali. Seebuuzibwako nnyo nti ate Kawempe obwajja ddi kuba Kawempe mwenkulidde. Kawempe kyenkana nnyinza kuba na mwenzaaliddwa wanze okutandika okutegeera nga ndi mu Kawempe. Nasookera kubeera mu Kazangola awo bwe navaawo n'enzira mu Bwayise Siri nakati mwendi. Ndi musajja mufumbo, nina abaana, nabeerako kansala wo mu Lukogo gwa Bwayise y'okusatu mwendi era nali ne muganda wange Ramadhani Lukwago. Kale mu kibiina kyange ekyenaalemu ndize National Vice Chairman wa Kampala Region Veterans League. Kati ekitegeeza nti byobukulembeze mbimanyi. Nasomerako Luwere ewaffe gye nava ne ngenda mu Kadogo School omanyi ndi historical kyekisooka obukulu. Kaakati bwe navaayo emisomo gyange nengitambulizaako ekkololaawo bwentyo bwe natambula mpaka okugenda mu mbeera y'ebyobufuzi eno era okulaba nga nange ngamba bannakawempe kimala baganda baffe baweereza akabanga kale naffe nanyini mufu yakwata awawunya. Nsaba abakkirize bannakawempe nti ffe lutindo olusobola okutuuka amazzi gye gakola ki. Mukulu Waswa Juma emyaka 5 emabega wano obaddewa myaka 5 era obadde mu biki? Emyaka 5 mbadde mu bizinesi zange ebyobufuzi nga bw'obimanyi myaka gino tekyatambula bulungi n'enzirako ebbali naye kakati kinnumiriza okulaba Kawempe nga nze agibeeramu kubanga sebo mbeerera ddala munda mwennyini mbeerawo mu Bwayise Siri mabega wa Eden wali amaka gange era ne woofiisi yange weeri. Kale kinnuma nnyo okulaba nga awantu w'embeera wafaana bwe watyo nga baganda baffe batukulembera abamu tebabeera na mu Kawempe bw'oba olondodde nnyo. Amazzi bwe gaba gatutawaanya muganda wange sewa Sebina Zone akugambye kati kwegamba Sebina Zone ne Bwayise Siri toyinza kuzaawula kubanga zaawula nsalo naye ebizibu bifaanagana. Kale yensonga lwaki nesalawo neŋŋamba kanjije nnunule Kawempe kubanga ebizibu bya bannakawempe ekibiina kyaffe kiri mu buyinza kyekibisobola. Okiwulidde? Tuve ku mbeera eri gye badde balowooza mu bannakawempe balookinga so luno looko yavuddemu bakimanyi kye beetaaga baagala service tebakyayagala bigambo. Ensonga lwaki nagambye kanjije ate nno weewuunye nti bwe najja nasooka nembeerawo awo nzekka mu kibiina kyange deni niwajjayo abalala 2 ne tuvuganya neŋŋamba abannakawempe bajja kusalawo era ne basalawo nga bajjeemu Haji Waswa Juma sobole okubakiikirira sobole okumala ebizibu byabwe. Tulina eŋŋombo wano mu Kawempe President Museveni lwayitawo ng'agenda eggulu agendawa
bamuyimirizaawo mu mbaawo mu industry area bamugamba tufa amazzi gatutta kasasira tutta emyala nabagamba musooke muzibukule olugogo nange nja kubatereeza kati olugogo nazze kabaluzibukule then oluvannyuma bafune service kubanga badde tukimanyi nti wetuwa President Museveni okuba nti atukulemberanga eggwanga tekirina kuba nti alina kuba nti fena tutwala wamu nga bannayuganda kuba nti bumanyiza okuba nti atukolera lwaki tulina kumala kuzibukula lugogo kisoboka okubeera bwe kityo naye teri ayagaliza ya muliraano we kuzaala nduusi okimanyi tuli baganda okitegedde ekirala baganda baffe bano abali ku saidi evuganya gavumenti nze mbayita bavuganya abala bayita bawabuzi bwe bityo balina ebintu bye bakola bannakawempe naddala bannayuganda bwe babeera obulungi ennyo bano baba tebafunamu baganda bange abali ku saidi evuganya baagala babeerere mu mbeera eyo ng'abantu bakaaba bukaabi then oluvannyuma babawe sympathy vote nkola ya opposition okuba nti balemeza abantu mu mbeera gye balimu nga bakaaba ne bwe babawusa bakikola batya nga ate mmwe kuba ogambye omukulu agamba mugogole olugogo abeere nga atereeza embeera ekituufu olwolwanga olugogo luno luli ate lukola ty okuba nti lulemesa ate ng'oli yayogedde kakati muganda wange ogenze n'osomaawo background ya Kawempe tolazeewo omuntu yenna wa NRM yali akulembeddeko Kawempe naye nga waali kyekigifuula nti erina kubeera mu bubi naye nga waali eyaliwo bamuyitanga Medikagwa eyakulembera Kawempe nakati saawa eno bakyayogera bye yakola okiwulidde so baganda baffe abali ku side y'opposition babaddewo emyaka 25 naye ne bwobuuza kati bogedde amannya naye toyinza kuwulirayo kintu kibagamba nti ku mulembe gwa gundi waliwo kino naye tuwulira byaliwo ku mulembe gwa Medikagwa omugenzi ala musaasire byamusobako naye teboogera bibaliwo currently ne saawa eno gye bali naye tosobola kuwulira nga boogera nti mbwe yabeerera bwati kino kyekyaliwo bwe yakola kino kyekyabaawo kakati saawa eno kyeŋŋamba bannakawempe nti eri embeera ebaddewo ey'okwogera ebigambo simanyi tetufiibwako essaawa eno ye chance gye balina yokka ey'okulaba nga bazibukula Kawempe batekeyo omuntu ategeera ebizibu bya Kawempe ate ng'asobola n'okukonkona ne batamuggalira mukulu wa kirafu emyaka 5 gino obaddewa emyaka 5 ebyo obaddewa era omukulu omuwulidde ng'ayogera nti pulezidenti asiiba abasaba mugogolo olugogo mu luggule ate gwe wuuyoze era olugogo tugenda kuzibikira bannakawempe obaagaliza oba nedda si omukadde wange neyanze ekibuuzo sookera ddala njagala kutereeza mukulu wange Haji Waswa Juma ti pulezidenti waba bagamba okuti bakansalazi abali ku ggwanga lya Kawempe division abasinga bonna beenaale kati simanyi oba olusi lugogo simanyi pulezidenti we oba bo abalabanga abatalina mugaso nawe pulezidenti wo si ensonga enkulu mbuzize emyaka 5 wembadde kituufu mbadde chairperson w'abavubuka ba Makerere bwe nabeera chairperson w'abavubuka ba Makerere nefuna omukisa ne bannonda nembeera vice chairperson w'abavubuka ba Kawempe division si omukadde wange mbadde ku ggombolola awo nga ndi vice chairperson wa Kawempe division w'abavubuka kyannaku nnyo era nga kyakusaalirwa nti fe abavubuka mu population ya Uganda tukola ebitundu 78 kati buli 100 kyakusaalirwa kw'amaanyi nnyo nti bw'otunuulira obukulembeze bw'abavubuka buviira ddala paka ku kyalo gavumenti ya Haji Waswa Juma erina ekintu kye yateeka mu bavubuka nti munnaye mu abavubuka tubalonda naye tubalonda kutuusa mukolo kubanga tewali saaviisi gavumenti gyesindika ng'ejja mu ofiisi y'abavubuka aba Youth Council nti naffe abavubuka tubadde tukulembera abavubuka nga tubakulemberera mu mbeera ey'okweyiiya kyannaku nnyo nti bw'otuuka ku ggombolola ku KCCA kuliko ofiisi esoba mu asatu ofiisi erimu etafuna musaala y'abavubuka abakola ebitundu 78 ku 100 tefuna musaala omanyi lwaki tefuna musaala abavubuka tebabatwala siriyasi bo balowooza nti bano abavubuka bwe tunaabakkiriza twaliko bawa kasente ne batandika okulobinga ebintu ffe bano abali waggulu baneeno bagenda kuba batuggyeko era abavubuka bagenda kuba batandika okubuusa abavubuka bannaabwe ekyokukola kyannaku nnyo omuganda nti obukulembeze bwe mbaddemu emyaka 5 kubadde kweyiiya
nti ne kyayi mu ofiisi gye baatuwa temuli tampeko ya kyayi efuna kyayi nti ne bwe kubeera kulondoola ssente ezizze nga granti z'abavubuka bwe tokkirizibwa genda bwana Ashraf tulabye nga wabaddewo enkola ya youth fund oba YLP nga ssente bavubuka owa youth council director atula kakiiko kabeera nkagoberera essente ezo ate ogamba nti muvudde temulina mulimu gwe mukolanga mmwe ensonga muganda ekanjiddemu bulungi jalambire direct gyoli nina ebbaluwa chairperson wange gwe mbadde vice chairperson we wanje Ibura zabadde awandiikira abasajja abo ng'abalaga nti puroguramu zitambula naye lwaki nze temuntegeeza ng'owabavubuka puroguramu badde bazitambuza naye ng'entambuza gye bazitambuzaamu bazitambuza baziyisa bbali w'abavubuka baziyisa bbali wa ofiisi nti nijja weesanga nti abadde ategeera nga puroguramu ewedde ne bamutegeeza ati munnaye twagenzeeko mu kisowera ne tulambula abavubuka nga ne bye balambudde takola ki kati nze kimpadde okusomoozebwa kw'amaanyi nnyo dda zensonga ezimu kuzinzira okwesimba ku bwammeeya nti fe abavubuka tutaddewo mbeera ki okwegatta kubanga osanga nti omukulembeze w'abavubuka abaddewo kati balonze obukiiko bw'abavubuka obuliko kati gwe balonze tamanyi na kyagenda kukola gwe balonze essaawa eno tamanyi nawa wagenda tutandikira kulondoola ssente olaba nze abaddeko ng'ate mbadde nsobola okubateekako embeera ono gwe balonze gwe bataddewo obuteezi kuba abasinga bataddewo bateeka tebamanyi na nsonga yabateeseza mu bifo ebyo so eno yessaawa fe abavubuka tuveeyo ku buli nsonga yonna enyigiriza bannakawempe tutambulira mu mbeera muganda wange kawempe tutambulira nga tunagenda ku mbeera ya kawempe mbadde nsaba yongera okuttaanya emyaka gino etaano obukulembeze kuba otugambe badde mukulembeze era wajja mukulembeze otulaze nti wajjira mu kibiina ki ng'ojja mukulembeze abavubuka neyanza ssebo neyanzeeko bwe nali nzija ssebo nga mvuga nga bw'oba otandika ebyobufuzi gavumenti ya agiwaswa Juma n'embuzaabuza gyebabuzaabuza abavubuka bw'ojja otandika mu byobufuzi bakulaga nti bw'ojjera mu kibiina kyaffe by'ogenda okukola ne bye tugenda okuwa muliro mwereere bakusuubiza ensi n'eggulu kasita obeerayo emyaka ebiri gwe ng'ofuuka mubulayiza gwe tokyalina makulu nagira mu kibiina kyagiwaswa Juma ekya NRM luvannyuma nnyo mu 2018 nentuula ne bavubuka bannange ne tugamba nti naye ekibiina kya agiwaswa Juma kino ekya NRM kikozesa abavubuka muganda wange nze omu ku bavubuka abaatandika ennyombo ya Kawempe Republic ne tusala Kawempe ne tugamba nti kati Kawempe kayekutule ku bukulembeze bwa Mwami Museveni olw'okuba nti ffe tulabye tubadde tukozesebwa ne mukola gavumenti eyaffe tetwagikola nti yakusaaga wabula nga tulaba service delivery ffe gye twetaaga oba gye baatusuubiza nga tetutuukako tulugamba tunaba tutaddewo gavumenti eyaffe ey'ekawempe nga Kawempe Republic tulina kufuna service nti kuba bano abasajja twakizula nti bakiggala mu kutondawo eyo gavumenti nga twagala tubakuba akaama naye twakizula oluvannyuma nti kiggala tebamukuba kaama basuna musumi nti bwe twabakubanga akaama tuga tutaddewo gavumenti katulabe response banaagamba batya kyensonga tebafaayo kati kuga nti kiggala mukuba akaama oba otawanira bwereere olina kusuna musumi essaawa eno tubule twenyigire mu bukulembeze bakiggala tusune basumi tubalage nti waliwo ebyetaagisa bye mulina okukoleka ebintu ebyo okusuna tomali tusaba basumira mu kibiina munda oba mu kibiina tulina nasse egamba waliwo agiwaswa Juma abagamba ebisigadde mu bireke tugenda bibakolerako bali abasajja basiiga akazigo agiwaswa Juma nga yakusiigidde akazigo k'ekibiina kye oyinza okugamba nkiyingira enkya naye oluvannyuma lw'okufuna omuzira kisa era Katonda bwe yatuwadde blessing Katonda n'atuwa omukulembeze atuzibula amaaso Honorable Robert Kyagulanyi fena tugamba nti waawo kino ekibiina era mbakakasa 2021 tekisobola kudda mu buyinzi tweyanziza omukulu omuvubuka omuwulidde amaanyi mangi emyaka 5 obaddewa era olaba mukulu Juma tugambye nti President asiba bagamba kugola olugogo kanso obaddeyo era tusaba otubuulire muggwe nga obadde mu kanso biriwa byokoledde abantu njala kwebaza wana tariki kyamukisa mulungi nti bano bentudde wakati tumanyiganye bulungi bamanyi contribution yange mu kanso ye Kawempe ne Kawempe
naddala bwana Waswa Juma ono gwe tewali naye mu kisanja kiri ekya bwana Mubaraka Munyagwa kansala tabeera full time obeera part time niyo bwombuuziza nti emyaka 5 mbadde wanze nali marketing era human resource manager wa Voice of Africa nga nkola ne consultancy works nyingi nnyo n'enzerekereza olw'ebizibu ebibadde mu Kawempe mu myaka gino 5 emyaka gino 5 mbadde mu Kawempe nga nguluba n'obukulembeze obuliko mu ntambuza y'emirimu egy'okutega eno bino tebifuluma bino tunyweze mu myaka 5 mbadde nwana ku nsonga ya property rate njirwanye mu bintu bisatu ebiri ku record kubanga ffe ekintu omuntu kyakoze takinyumyako bunyumya osobola okuddeyo ku council ogandi mu bikule kiri ku record ndi mu myaka 5 mu lukiiko lwe nakubiriza nze nasaba emisolo gino gye baali bajja ku bannakawempe emingi ejja trade license baddemu bazoninge baali abantu babajjako sente nyingi omuntu kati mwana wa Sajjuma Gambia abeera mu Katogo nabeera mu Sabina zone nenga sente omuntu alina edduuka mu kitundu ekyo awaze ezimu n'owewandegeya awaze ezimu n'owa mu kibuga nga tubabuuza mu lwaki mutwagala ku regulating business atasobola agende mu kyalo olukiiko lwe nakubiriza nga ssentebe ne tugamba nti omusolo gwe bayita omusolo omulungi gubeera fair ojja ku muntu ekintu kyasobola nga ne mu mativu ndi ky'omuggyeko kyekyo mu layini eyo n'enguluba n'ensonga eyo n'engiggusa emisolo ne baddamu ne bazooni nga tulina zooni ABC ne D emisolo egyo ne giddayo nti omuntu bw'abanga akolera Kampala oba wandegeya oba ndimuggyeko emitwalo 35 bw'ogenda mu Katoogo basasula emitwalo 7 ag'amaanyi nagateekawo mu ngeri ya bwenkanya ekyokubiri emisolo gy'amayumba kiri ku record nze nakulembera ttiimu y'abakansala ne tugenda mu parliament mu maaso ga Kadaga honorable right speaker ne tumugamba nti emisolo bagibaze bubi mu Kampala amayumba ge mwabaze agamu abantu bagasulamu busuzi amalala ge mwabaze tulowooza nti mwabaze nagabwerere waliwo n'obutali bwenkanya mu layini eyo tusaba omusolo guno gusooke guyimirire baddemu beetegereze embala babalenga n'abannannyini bizimbe weebali era right honorable speaker n'atusuubiza n'aga nti ensonga ejja kutunulwamu bye bimu ku bituleese okukakasa nti tugoberera layini eyo tuleme kuvaayo ng'ekyo tekinnaba kugguka nga bakulembeze bannaffe abalala be tuli nabo bo bagamba bugambi abantu temuwa kyokka message zeeyongera kujja gwe baali babanja 5 kati bamubanja kaki kakadde ojja kutuuka ekiseera ng'oli agamba towa taliiwo nga bakubanja miliyoni 4 ebintu nga bitawaanya ki ebbanga lye mbaddewo mu Kawempe mbadde nwana okulaba nga ebyemizannyo nange mbisitula emyaka 5 gye mbaddewo ngimaze mu bya mizannyo buli mwaka mbadde ntegeka tournament 2 ewambogo mbadde ntegeka tournament gye bayita Ramadan Cup eyo nga ngitegeka mu kisiibo okutegeeza abasiraamu nti okusiiba tekitegeeza kwenafuya osobola okusigala nga okola by'olina okukola ng'okusamba omupiira ate nga mu December nteeka kye bayita community cup oba end of year cup mu season ya Christmas nga ngitegekera Kawempe ku 5 omwo mu myaka gye mmazeeko 5 nga by'emijozi egigenda 40 nga by'emipiira mingi mu myaka egyo mbadde nnima bisaawe ekisaawe ekyekanyanyanza omu kuba kitereeza n'okukinyiga ne wano mu covid nga yakaggwa nakakiterawo ekkuba eppya mu myaka 5 kubanga nnyini poloti yagambye nti temuddamu kuyita wange mu myaka 5 mbadde ntereeza ekisaawe ky'Ewambogo ne tukizimbirako n'omuntu awantu wasobola okutuula abantu nga 3 ne balaba omupiira mu myaka 5 ntereezezza ekisaawe ky'omukirokole Kawempe Church of Uganda amazzi gajja ne gakitwalako ekitundu nempandikira abaloko ne bampalooleza ettaka nga 10 ne tuleeta mashine ne tukitereeza mu myaka 5 nze mbadde nnima ekisaawe ky'e Kawempe ku 5 nakati waliwo olutalo lw'ennwana nga nze ndukulembedde nti ekisaawe ky'oku 5 baagala kifuula taxi park era bawandiikira executive director nga baga nti bannange mujje wano mwe munoonya we munaateeka taxi muzireete Kawempe n'enkulemberamu olutalo olwo paka olwaleero nti tetuyinza kukkiriza ssomero ne tukkiriza bannaffe bannamya bizannyo we babadde ffe tukkirize tugambe nti abantu bajje bateekawo taxi park mu myaka egyo 5 nsomesezza abakulembeze ono bwana Ashirafu kyabadde agamba kituufu abakulembeze tubalondera mu weevu ne bajja ne batatuweereza era zikyova olaba olwaliro nagambye nti ensonga z'obuwonera abantu baziwummuze batukubemu ttooki empanvu mu myaka egyo 5 gumu ku mulimu gwe tulwanye nze nsomesezza abakulembeze obuvunaanyizibwa bwabwe obw'enjawulo nsomesezza abeekanyanya omuluka gwonna buli mukulembeze okuva ku bavubuka abaliko obulemu abakyala nsomesezza ogw'omukikaaya gwonna okuva ku erositu bw'abakyala nsomesezza kazangola
someseza Kawempe 1 ngezeza kusomesa abakawempe 2 naye olwokwandi emiruka mingi ne covid yatuyingiramu ng'okizuula nti abantu babalonda ku bukulembeze naye nga tebamanyi tebasobola kuyamba mu mirimu gye bakola buli muntu yeerabira nti ayinza okuba nti alina obuvunaanyizibwa obusukka mu bumu owa defense yavunaanyizibwa ku trade order ekya trade order takimanyi amanyi bwa defense owa information yamanyi nti nze ntwala amawulire takimanyi nti yavunaanyizibwa ku byenjigiriza mu kitundu ow'abakyala abantu gwe bakazaako n'abakyala yamanyi nti bw'akola ku nsonga z'abakyala nga kiwedde takimanyi nti yavunaanyizibwa ku byobulamu olya bulungi kakati kasasiro ojja kusanga owa environment yamukolako naye nga KCC Act egamba nti anaabeera in charge finances omuwanika wa zone yavunaanyizibwa kasasiro kati nagenda mbi bayisaamu ono kyabadde akugamba kituufu balonda obukiiko bw'abavubuka omu nansanga naga nti kansala kati ze ofiisi yange ebeera ate stampu yange enjijjawa nga kiyamaani w'abavubuka alowooza alina okubeera naki alina okubeera ne stampu mu myaka egyo gye tubadde tuguluba na nsonga za kasasiro bwana Ramadhan oyogedde ekirungi tubadde mu kanso emyaka gino 5 naye tulabanga wakyaliwo obuzibu Kawempe erimu ku bitundu ne Mwanashafu yakyogedde esinga okutabanyizibwa amazzi naddala kati mu kaseera ng'ak'enkuba otuna ebitundu nga mu Kifumbira nga Katanga otuna ebitundu nga Kazangola Kisowera byonna Kyebanda awo nabona amazzi gabisumbuwa obadde mu kanso emyaka 5 bukiki gade tulabye nti wali nkyukakyuka wali namiramu wakyukula nti kasasi amazzi ago mugalwanisa ekyokubiri wabadde era olabanga Kawempe esumba nnyo embeera ya kasasiro bwe nga abadde mu kanso era okulaza ebiki byokoze birungi nnyo kiki mukoze okulaba nti ate bino bisigadde bikyasumbuwa abantu kakati njagala kukwebaza oluusi baga nti omukubagiza tafuuka nannyini mufu oba omwana awaka wabeerawo mukadde muzeeyi KCC Act erina amaanyi ag'enjawulo gegabira woofiisi ez'enjawulo kigambo nkulaakulana kibeera mu ofiisi ya meeya ate buli kansala bw'alwana asinga kulwana nga zawwe mu nsonga za kasasiro kasasiro asumbuwa ebitundu ebirala bingi nnyo naye ekitundu ekyange kyenkiikirira nwanye naye nze ekitundu ekyange kyenkiikirira kasasiro bakyamutwalira bwereere ewange gyenkiikirira era bw'ajja ku luguudo emmotoka zijja ne zimutwala skipu zino ezakasasiro ewantu wonna baazijjayo nze wange zaasigalayo Kawempe Embogo era bw'ogenda e Kawempe Embogo ojja kutuuka ng'osanze skipu ku muzikiti ojja kusanga oluusi bateekawo na bbiri nabaga nti abantu bange bamufuna mpola kubanga kyekitundu kye mbadde nkiikirira waliwo skipu gye nalina ku poliisi y'Akakungulu olya bulungi poliisi y'Akakungulu bwe twayagala ogigaziya skipu eyo ne basaba eveewo nenjitwala nengisaba bagiwa abakawempe muziri mu kusomero ebayambeko kasasiro baleme kusuula kasasiro mu kisaawe ky'Ekawempe kati mulayini eyo olw'okuba buli muntu abadde alwana lulwe nze mulayini zooni ennya ze mbadde nkiikirira nwanye nnyo okulaba nti ensonga ya kasasiro bulungi bwansi tumukola omwo loolo zijja ne zituyambako oluusi nzija n'eno mu Nabugabo Abudiru ne mbagamba kuba munywanyi mukwano gwange mutufunire ku kimotoka tugende tuyiseemu kakati kasasiro ewange tebadde problemu nnene ewange gye nkiikirira naye ewalala kasasiro problemu ebadde nnene lwansonga ekisooka contract baagigaba bubi bagiwa Kampala Solid Waste Management Consortium ne tubagamba nti nga temwatu involvinga mu kubawa twagala bo tubalabeko bajje on board batuleetere ku mmotoka ze bagenda okukozesa ffe nga tugamba ne KCC emmotoka zerina kasasiro kategori z'abantu za mirundi ebiri mulimu basebinaagina